ekiseera kyetolodde nga tuyiga kukulunda enkofu n'enkoko enganda mwe tulabidde ebintu ebiwerako okuva ku kuzimba akayumba endabirira yaazo engeri y'okwaluzaamu n'ebirala. Wabula olwaleero tugenda kutunuulira nnyo ebyo ebimu ku bisoomooza ng'omuntu alunda enkofu n'enkoko enganda ng'ebintu byonna ebirala ebirina obulamu bwe birwala n'enkofu n'enkoko birina endwadde ez'enjawulo ezibitawaanya ng'omukugu waffe Ssaalongo Isaac Mwesigwa Kalibbala bw'alambulula ku nsonga eyo. Obulwadde obutawaanya enkofu era musujja na kifuba bye bizitawaanya naye ate si bye bizitawaanya nga bizitawaanya nga bw'olaba enkoko. Enkofu terwala bya lukonvu b'ebyo bya nkoko nti ogisiŋŋaanya erwadde emaze ateefudde. Yo ne bw'erwala ennaku bbiri ogijjanjaba n'ewona. Kalibbala aliko amagezi g'awadde mu kaweefube w'okulaba ng'ebinyonyi bino bitaasibwa singa biba birwadde. Kyokka agamba nti enkoko zinyigirizibwa nnyo obulwadde era waliwo ezize zonna lwe zaamufaako ne ziggwaawo naye teyaggwaamu maanyi. Ne bwe ziba zirwadde ne mmanya nti zirwadde ngula eddagala ery'obuwunga ne nditeeka mu mazzi ery'omusujja n'ery'ekifuba bwe nti ate bwe buba bukyali buto okwanguyako okubuyambako ndeeta omusawo n'azinga emera. Nze wakati mu kulunda enkofu n'enkoko kyennyinza okulaba mpozi ekyansoomooza nalaba ku nkoko kyekinsoomooza nti enkoko nazirina omwaka oguwedde ne zifa n'ensiga zaawo enkoko emu saggwaamu maanyi. Katuddeko katono emabega ku nsonga lwaki Ssaalongo Mwesigwa takkiriza nkofu kumaamira magi gaazo agamba nti we ziddamu kumaamira abaafiirwa nga bw'akinnyonnyola. Ekiŋŋaana okuddira enkofu ziwa amagi okugaalula nti mbala nti enkofu mu bbanga lye yaali maze ng'emaamidde amagi ebiise emaamidde ekuza abaana kigitwalira obudde buwanvu naye bwe mba njigyeko amagi nengawo enkoko kintwalira obudde butini ng'enkofu ezzeemu ebiise ng'ate amagi ngawo enkoko. Tukakasa nti ojjukira bwe twakugamba nti enkofu tebiika mu nju kale nno olw'okuba ebiika mu busikosiko obuba buliraanye ewaka singa zirekebwa okumaamirayo oyinza okukifuuwa ng'okizza munda kubanga luyinza kukyalumu nga zonna baazikututteko oba ebisolo okuziriirayo. Ebirala ebimpeesa enkoko okumaamira amagi g'enkofu nti mba neewala enkofu gye zaabiikira amabbali nti ebisolo biyinza okujja ne bizirya. Waliwo abalina obweraliikirivu ku nkofu nti kinyonyi kya mu nsiko naffe bwe twalaba azirunda twasooka kutya kyokka n'atugumya mu kunnyonnyola kwe nga bw'akakasa nti waliyo enkofu ez'awaka ate n'ezo ez'omu nsiko. Enkofu ez'awaka zirina ejjembe ku mutwe wano mu maaso gaazo ku mutwe kuliko ejjembe oba lye twaliyise ng'ejjindu wano ku mutwe kaakati ate enkofu ey'omu nsiko ku mutwe terinaako jembe. Nga tuzze kubisoomooza kigambo babbi nakyo kizibu ky'amaanyi ate nga kuno bw'ogattako n'ebisolo eby'omu nsiko lwe ne gujabagira wabula bino abaayagala okufuna mu nkofu olina okubyetangira ng'oteekawo obukuumi obw'amaanyi omuli n'okulunda ku mbwa enkambwe ddala. Ssaalongo Mwesigwa awunzika agamba nti singa weetantala okulunda enkofu n'enkoko enganda ng'enneeyisaayo si nnungi eri baliraanaabo nakyo kiba kya bulabe nnyo ekiyinza okukulemesa okuzifunamu. Nkolagana ne banneyiba tewali buzibu bwonna buyinza tuuka ku binyonyi byange by'ennunda kubanga nti bw'oba tokolagana na banneyiba omulundi ogujja era ogusembayo ku kulunda enkofu n'enkoko enganda tugenda kulaba ebirungi ebirimu ate olwo omulundi oguliddako tukusoosootolera ekifuna ekirala. Doreen Nakajiri ne Samuel Kawoya, BBS Terefayina, Obulimi n'Obulunzi. Kale nno olabye zibadde simanyina nti waliwo enjawulo wakati w'enkofu ez'awaka n'ez'omunsi.